Nga bamaze okukuŋŋaanya ebintuntu eby'omugaso, baasiba entwala yaabwe ne bakutakkuta nga boolekedde eri gye baali balese bannaabwe. Kyokka munange nno tekuba kuwaliriza nnyo, Paulo Ddiba yali atondokera mu lugendo olwo era okutuuka okulumalako nga bakwatiridde mukwatirire. Bakabona bano 13 abaali basigadde eno mu kiwuduudu ky'ennyonyi, emmeeme bambi zaabagwa wala nnyo okulaba nti olugendo lw'abalamazi luno nalwo lwali lugudde mu ttaka era ng'okutwalira awamu mpaawo kalungi konna kaali kaluvuddemu. Mu kiseera ekyo nno bakaawonawo bonna baali beekenneenye nnyo, bakenenye nnyo era nga basigadde ŋŋumbagumba njereere era nga n'ebirevu byonna bibaduumuuseeko.